bingi bye twali tukozeeko ngabwe twali mukugamba nti tukolenda gano wakati wa fene nupo jajukira nga tugamba deep block college yeme college tulimabika sukabuka suseri ebyatu dibwamu obimanyi kati olwaliro we tuli tojja kunenyanze nti sabulirira abantu bulikaseera baagala okutimba bula abantu balwana ne president Museveni babesije bani tuka kati kubabazi they are disappointed kubanga baloza nokuloza ndi bibatika kumeza esonge 10 nobugazi bwazo sizikoledwa ako twajja nga tuloza tugenda kufuna opposition esobola okusiga okululembera embi tubale tukyali kwebyo nofuna parliament nonga ndi okay kale ne wandibadde bali tebazze ne kasofunye mpuga kasitofunye muwanga kivumbi dakika 2 ngoli alowoza kimu kya kuwamba